okusomanga emyaka ena oba emyaka ana 40 years kati awabeeta aba Greek philosophers bonna those are celebrated school dropouts tebasobola kumalako kusoma but they call them abayivu ba Europe. So mu mwaka gwe twogerako gwa 559 nga tuzzeeyo mu Iran Persian Empire eyo bwe tusobola okujjukira nti yayina national army gye boogerako one of the greatest periods we balina amagye amangi balina amagye agawerera ddala emitwalo 15 ge bayitanga immortals oba bo mu lulimi ge bayitanga Hayvarabam nga kitegeeza amagye agakumanga kabaka king waabwe era nga bateekawo ekigambo ekyo ekyogamba nti tebaafanga era mu bo bakutulangamu obutundutundu bw'abasajja 10 gye bayitanga Dathaba naye nga Dathaba emu muganda wange emu bweti kyeyalinga esobola okukola ku battlefield era we bazigattanga 10 bakola nga gye bayita staba abaroma gye bakopa ne bagiyita menipa magye agayimiriranga mu menipa era ne kati olaba gakumba gayimirira mu bumonipa obwo bwe butyo ze tuyita platoon mu biseera bino ebyenjawulo. Tugenda ku bitundu wali eby'eggwanga lya Iran ewaali abasajja abo bwe bakoleranga ebyokulwana okukamala era we baweesezanga obufumu obumpi ewaali nga ekisenge kyabwe kye bayita the Sparabara wall. Tujja kubanga we tuyimirira kubanga n'ensangi zino amazzi gakulukuta tegali gakulukutidde tulabe biki ebyenjawulo bye basobodde okubanga bakolerawo mu bitundu ebyo ebyenjawulo. Iran eyo gy'olaba yagaziwako n'efuga ebitundu ebiwerako nekola kye bayita the Parthian Empire eyaliwo mwaka gwa 205 BCE paka 226 CE yava mu BCE netuuka mu CE zino gye muyita AD. Ogenda okwekennenyaawo waba waliwo emyaka nga 4 myaka 4 obigattako 2020 oba ogenze mu myaka 2049 kati tuli mu kwogera ku bintu ebyaliwo emyaka 2049 nga tubirireetinga n'ebiriwo kati olwaleero mu bitundu ebyo ebimanyikiddwa nga eby'eggwanga erya Iran. Yakubira ddala n'etwala Amania eggwanga erya Azerbaijan kati Iraq, Georgia, East Turkey, Syria, Turkmenia, Afghanistan, Tajikistan, Pakistan, Kuwait, Persian Gulf, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar, Lebanon. Kati ebitundu mistakenly bibayita Israeli kubeyo bagiteekawo mu 1947 ku mapu enkadde zonna ezensi tekuliko Israeli bagiyawo 1947. It's a forged book state. Palestine ne United Arab Emirates ebyo byonna gali matwale ga Iran mu biseera ebyedda. Kyova olaba bw'owulira nga bagyeraliikirira okubanga erina tekinologi gwegezesa ow'amaanyi bamanye esobola okuddamu obugavvu bwayo. Amawanga gano agatandika okusosonkereza amalala gannaago nga gatandise okwezimba mu bya tekinologi ow'ekinnamagye owa defense kasita basanga ng'eggwanga eryo lirina ebyafaayo nti it was one time an empire. Eggwanga eryo lyagaziwako ne lifuga amatwala amanene mu biseera ebyedda balinyigiriza nnyo okulikuuma libeere nga likyali wansi okugeza nga Semazinga Africa oba osoma kye bayita European history oba his history batandikira mu myaka gya 1600 nga luggwako 1700 naye woddayo ku byafaayo by'Abafirika biddayo emyaka obukadde 5 kakitegeeza ggwe Kadugala wafugadde emyaka obukadde n'obukadde ku nsi kyova olaba babwerezi nga mu bwongo bwo tobumanyi. Bwe tuvayo ne tukutegeeza nti abaddugavu be basooka oteeka satellite mu bbanga bagiyita Black Knight yakamalayo emyaka egigendera ddala mu 4,000 years. Black Knight, do your homework, kola research ogirabe. Eyo togimanyi tebakugamba tebakutegeeza. Bwe bagamba abaddugavu bwe bavumbula North Pole tebaagala kugamba
bava ne bagamba Neil Armstrong yasooka ku mwezi tebagamba Edwin Buzz kuba Neil Armstrong ebifaananyi bye yatukomezaawo byali biraga bendera ya Amerika nga yeewuuba ku mwezi ewatali mpewo gugifuuwa kwewuuba. That is propaganda abarasta we bakiyita n'abarussia propaganda. So kati empire ezaalinako amaanyi nga zaafuga ebitundu eby'amaanyi bazisuppressinga buli evaayo n'esituka baviirayo ddala okugikuba akasa n'okugiremesa okugiteekako obukwakkulizo obw'enjawulo. Ndi mu ggwanga lya Iran kati nno mu mbeera bwe zityo Iran emaze okufulumya ebifaananyi byekozesezza nga bivudde ku satellite yaabwe ey'amagye eyo yalonkingibwa n'evumiribwa gavumenti ya United States of America. Ne bagamba Iran kyekoze kya tabu teyeetaga kuba na satellite mu bwengula kyokka nga etteeka likkiriza buli nsi okweyagalira mu bwengula. Kati nno Iran kyekoze emaze okufulumya ebifaananyi ebya air base za Amerika mu bitundu ebya Qatar base enkesi wawe batadde ennyonyi zaabwe rockets zaabwe support tents zaabwe wawe bajja amazzi. Iran emaze okufulumya schematics zonna ng'ekitegeeza if there is a confrontation omuntu aba ategedde w'okkuba ewasufu. Eno gye mubeerera eno nga mwebase obulwadde butuganya okukola ki kireetera n'amagye okwebaka. Kati bano abasajja kyova olaba babadde nga bakola drills amagye galina obeera nga gabugumiziddwako. Kyova olaba wano tugakuuma ne gagenda e Somalia tugasindika Central African Republic bagendeko mu Afghanistan bagendeko e Burundi bagendeko e Kenya ng'embeera egize e Congo to keep the army busy kubanga singa gasigala n'ewaka nga tegali busy gasobola okukolako ku oba gatandika okuyiga empisa z'abantu aba bulijjo. Then they develop what we call a lukewarm condition of the civilian. Ne babanga bakakamu nga ba civilian nga newobaduumira bagamba waakya togira. So kati bano abasajja bagakuuma busy. So mu mbeera eno satellite z'amagye naddala eya Iran yamaze dde okuba ebifaananyi bya base y'eggwanga lya Amerika mu ggwanga erya Qatar. Nur 1 satellite nagambye operating bwaba Islamic Revolutionary Guard Corps yakutedde ebifaananyi bya base ya Al Udeida mu ggwanga erya Qatar oba gite Emiri eya Qatar era nga wano we wali headquarters eza Central Command ya United States ne headquarters ya United States Air Force Central Command forward headquarters. Iran yetegeeza nti ebifaananyi bino byamaze dda okulaga obugazi bwa base eno obunene bwayo giyite barracks nga esuza abatujju 1,013 abatujju 1,013 13,000 terrorists. Iran bweti bwemaze kikubawo kubanga eggwanga lya Iran litwala amagye ga Amerika okuba amagye g'abatujju bakikola oluvannyuma lw'okwesasuza nti gavumenti ya Trump oba Trump administration yavaayo n'ekirambika lunywe nti amagye ga Iran aga Islamic Revolutionary Guard Corps ne gateeka ku lisiti y'abaterrorist era ne gatwala as a terrorist organization. Nga bonna n'ogamba nti UPDF it's a terrorist organization. Etegeeza gwafuddeyo n'ogamba UPDF is a terrorist organization. Naawe in retaliation naawe amagye go tuba tugayita g'abaterroristi. Kati Iran bano tebabalanga basirikale. Those are not soldiers. Egambye bas terrorist abatujju ebizahambuki balumira mwoyo 1,013. State Department ne Pentagon bamaze dde okusiba ku mimwa bagezaako babuuza emikutu gy'amawulire okwogera ku bifaananyi bino ebya satellite tebalina kye baagala kwogerako. Satellite ya Iran yalonkingibwa mu mwezi gwa kuna ne kireetera Secretary of State wa America Mike Pompeo oyo nno yali co-director wa CIA Central Intelligence Agency codename Catholics in Action. So abasajja abo ba Mike Pompeo bamanyi propaganda w'entalo zonna bamanyi entalo zonna ze batandika era yavumirira ensonga ya launch eno ya Nur 1 eyagamba nti satellite eno kitundu kya Iran eri mu kubanga ekulaakulanya ballistic missile program waayo okukola emizinga mu buna bizinga
mu bunnasemazinga na mu bunnabyalo, era nga kino gavumenti ya Amerika ebadde ng'ekivumirira. Oluvannyuma lw'okulonkinga Nuru 1, Mike Pompeo, State Secretary wa Amerika, era nga musajja ali akulembera CIA, omanya omulungi nnyo mu kutandika entalo. Abaddugavu baffe mu Amerika, CIA bo bagiyita Cocaine Importing Agents, kubanga ennyonyi za CIA ze zireeta cocaine, enjaga y'obuwunga ne bagiteeka mu black settlements okusibisa abantu baffe abaddugavu. Kati omukulu ono Mike Pompeo ategeeza nti Iran eri mu kulimba nti space program waayo wa mirembe, but si bya mirembe. Programu zaabwe z'okuteeka satellite mu bbanga si za kuleeta mirembe, wabula za ntalo. Kati ate obanga buli omu akkirizibwa oteeka satellite mu bbanga, kuba nalaba omwaka guno eggwanga lya Africa lya Ethiopia lyateeka satellite mu bbanga ng'ekasukiddwa kuva mu China, naye eggwanga lya Italy lyali lyagala kugamba nti satellite erina okukubibwa ereme gendayo, kubanga Italy yakubibwa Ethiopia emirundi gyonna. Barasman Konene ne bagikuba, Bazawidutu ne bagikuba, Bamenrik ne bagikuba, ng'ekita Italy kimu kyokka, kubanga Ethiopia yeyina obujulizi bw'enzikiriza obukulu. Bayina kalenda eyaabwe, tebatambulira ku by'Abaroma, bayina olulimi olwabwe, ly'eggwanga eritakolonizingibwa mu Africa, ate tuze threat kubanga Kemet oba Egypt muwala muto wa Ethiopia. Kati buli muntu alina ekkonda ku mulala eyali afuzeeko w'amaanyi abeera ayagala omulemesa naddala space. Kati okulonkinga kuno bwe kuti Iran ng'ekasuse mu bbanga, obuzibu bwerina nti Amerika bagikubirayo ne bookya n'embase yaabwe mu 1979 revolution ya Iran, ne bagobayo mu enkwasaganya yonna, amafuta gonna Amerika ge yali ng'etwala gonna ne bagalinya mu nfeete pipes ne bazikuba. Kati obujja obwo bukyaliwo. Kyolaba buli kino kyonna Iran kyekola ekikola for its own benefit mu kwedefendinga. Amerika egamba ebiteekayo kutandika ntalo era bya tabu nnyo eri ensi yonna. Naye nga the fact Iran and America be bali mu ntalo ngabo ne Saudi Arabia ne Israel. The rest tetubiriimu. But Pompeo avayo n'alaganga ayogerera ensi. Lwaki? Kubanga they are capable okola nuclear retaliation, okozesa nuclear weapons. So these are economic vampires. These are war propagandists. Monsonga bweziti. Kyokka Iran egamba space program waabwe yaabwe ya civilian na kuyamba amagye gaabwe. Pompeo yategeeza nti satellite launch vehicles zino kwe bakasukira satellites n'endala ze balonchingako emabega. Technology ono omukwata agasiganyisikibwa era omukyusa mangu n'akola ballistic missile, of which Iran intercontinental ballistic missile ezina Shahab 1, Shahab 2, tulaba wano ze bakubisanga Israel. Ezo short range bazita Fujala 5 mu Interfanda zikolera ddala omulimo gw'amaanyi. Nzibu Iron Dome teziraba. Interceptor. Kati no muno Pompeo agamba bano balina long range systems nga ekigenderwa kyabwe kyakwenyoza mu intercontinental ballistic missile. Kubanga tewaliyo ggwanga lyali lifunye intercontinental ballistic missile nga ligizimba okujjako nga beetaaga giteekako nuclear warhead. Tosobola gukola muzinga bwe gutyo, gubuna byalo nga gututte bugolo, gulina genda nga gusuulako akazito kazisa byalo. Kati Islamic Revolutionary Guard Corps etegeeza besi yamwe tusemberedde okumpi eya RUD, ebifaananyi twamaze dda okubifuna, era mu kaseera wano satellite yaabwe webadde egenenya okwegezaamu kwe tubadde tulaba kwe nabategeezezzaako sabbiiti eno ng'etandika okwa Great Prophet 14. So okwegezaamu okwo ko kwamaze dda okuba nga kuwunzika, kyo kye tulina okumanya. Era Iran yamaze dda okusibako amagye gali mu kuddayo mu nkambi zaago. Byonna bye bakoze bamaze dda okubyekenneenya.
amafuta we gayita wali ebikumi oba ebitundu 3 ku 10 ku Strait of Hormuz bamaze okuteekawo strategy singa wabaawo omuntu yenna avaayo n'agamba nti wolololo oba nti Iran kino already strategy bamaze ddo giteeka ku mmeeza. So embeera bwetyo bweringa bweyimiridde ne batakoma okwo ne basobola okubanga base za America eyo ya Al Udeid neya Al Dafra base eya Al Dafra eri mu United Arab Emirates. Iran ebadde yegezaamu ng'ekasuka ballistic missile wano ng'amagye ga America gali ku alert era nga ba service members basobodde okubeera nga baba ordalinga abamagye ga America bali ku base ya Al Udeid eri mu Qatar ne base ya Al Dafra eri mu United Arab Emirates okubagamba mugende mu banka. Iran eno yandiba yegezaamu naye nga yinza okukasuka ekintu nekituuka eno kubatwala aba Iran nga yesasuza okutta kwa Qasem Soleimani yasobola okukuba base za America mu ggwanga erya Iraq. Iran eno yali ngezi yasooka nekasukayo Fujara 5-3 ebbiri ne zikuba ewakadde emu negwa negaana okubaluka. Kati we yakuba ezo ne yeewaana amagye ga America agaali mu banka baali badivinze mu banka ne bavaayo nga bamanya kiwedde kuba yo Iran yali emanyi nti wekuba wano olwedde baali mu bulindaala egenda kuba zino mash tents ezisooka abalala babeera mu banka baveeyo. Kati Abamerika bano basima ttano wansi ne zitambula nga kilomita nga 3 okuva base weri ne bazimbawo ebizimbe nga bisupermarket. Kati obalaba bajja muleeya n'obuveera n'obugaali ng'abasindika nga bayingira mu supermarket nga beesibye kifiye ku mutwe oba obwo obugoye ng'obwa mugenzi Yasser Arafat bwe yeesiba ku mutwe obw'Abayisiraamu bubanga obutambaala naye nga bulimu busikweyo obwa red ne white oba obwa black and white kifiye. Kati nga bayingira mu supermarket omwo olowooza bashopinga kumbe bakka wansi mu ttano genda mu base ziri. Kati Iran yo we yakuba yasooka nekuba eno ku base bano ne badduka n'abali ebweru ne babayita ne bayingira ka supermarket lumu babeere nga strategically balaba kyekiddako. Kati yo ng'eyagala baweere mu kazimba ako lumu we baamala oyingira bonna ne bawera n'eryoka ekasuka Shahab nekuba 3-9 propaganda n'atandika. Abasirikale 58 bafunye obuzibu ku bwongo bakyali buzibu nnyo. Ebbaluwa nzirina wano bwe tunatandika updatinga page zaffe nja kuba nkulaga amme commanders ba America nga bawandikidde Pentagon nga bawandikidde Defense Committee nga bagigamba twakafirwa abasirikale 392 bakutuseeka amagulu ebifaananyi nga bya tabu nnyo bakubirako ennyonyi ezisituka Black Hawk 14 ne batakoma okwo ne bakubirako bombers 3 ne bakuba antena zonna ne bakuba ne UAV drones center we bazicontrollingira bagikuba yonna ne baginaaza wansi. Mu biseera ebyo America nesabirawo kubanga palamenti ya Iraq yali emaze okulonda ng'ebagamba muve wano amagye amagwira mugajje wano kubanga mwali maze okutta ne muhandis akulembera ese militant force mu Iraq eyali ekwatagana ewamu n'abasajja ba Iran aba Islamic Revolutionary Guard Corps kubanga General Qasim we yali ajja yayitibwa nga Secretary of State Michael Pompeo amaze okukola contact ne bagaka tuteese n'abasajja bano kubanga yali akulembera operations okuba Islamic State mu Iraq. America yekubyanga nerekanga esuddeyo emundu bagamba Islamic State yafunye Iran egenda olaba emundu Islamic State zekozesa mundu za Israeli za America. Kati yo netandika okukubira ddala wennyini ne pipelines Islamic State weyisa amafuta gonna ne bakuba n'abantu bano bagamba tubatwala Iraq tubatwalawa nga babakozesa ng'endogoyo okukukusa amafuta bonna Iran nebeera ng'ebakuba business y'amafuta nefa. Kati n'owulira mu Uganda twagala kuleeta kampuni etusimire emanya refinery tuzimbe tutunda amafuta gaffe baterrorist bagamba bakoze sente nnyo nga batunda amafuta terrorist tasooka zimba refinery. Kati njagala okutegeeza bwe bagamba bazimba refinery those are lies bakulimba baterrorist
tebasima refinery bagatandikirawo ne baga Rockefeller mu USA okutandika okutunda amafuta agatundiranga mu bidomolo be bamu ku bantu families engagga envundu tebasooka sima refinery kati buli wowulira state yo ng'eggwanga gamba tugenda sima refinery baba bagenda babaketa kwe bagala oteeka oluusi refinery waliwo zaabu bagala kubanyigiriza babagobe baveewo ekyo bakyeddize then balye sente za procurement be bafunyeeko so ebintu ntuwe bityo wano ku program eya World Matters byonna tugenda kubyambulwa skirt tubirabe wansi we shall touch under their garments tulabe obwerere bwabwe kubanga it's all round information. Rebecca Reberick commander w'amagye ga America ag'okumazi the 50th Fleet Base eri mu Bahrain era naggwanga nalyo era liri mu Gulf Arab Corporation yategeezezza mu statement nti amagye gaabwe gali mu kwegendereza era okwegezaamu kuno bakulaba mu bifaananyi ebimu tulaba ennyonyi za KC-135 stratotanka ezibadde zipreparinga okutakisinga tutakisi kitegeeza ziba zigenda kusimbula zigende mu Deida Base ezibadde ziri mu kwetegeka ne baziyimiriza era nga Sergeant oba Staff Sergeant Lauren Parsons owa Air Force oluvannyuma lw'okutegeera nti drone oba nti mu bwengula eyo abasajja babataddeko da satellite ne basooka nga bagamba omanye ekiriwo tusooke tuyimirize kiki kye tumanyi ku eya Besen eya Al Udeida Besen eya Al Udeida yenkanetya ina lwaniwe bbiri buli lwaniwe ya meters 375 zifuuti 1,123 lwaniwe bbiri zonna ziriko asphalt wansi asphalt bayiwa chorus ono langi eno gye bamakingisa mu luguudo n'olaba nti kalangi kawulamu okkuba eno n'eno oyo gwe bayita asphalt eyo base erina ebyafaayo era nga ebiseera ebisinga mu kata bagiyita Abu Nakra Airport Base tugimanyi nti awaliwo amagye ga America Royal Air Forces ne Gulf Coalition ba personnels ne assets ziri awo United States Force Central Command ne number 8 Expeditionary Air Group RAF Royal Air Force bali awo wali ne 379th Air Expeditionary Wing ya United States Air Force mu mwaka gwa 1999 eyali emiri w'ekkata ayitibwa Sheikh Ahmed yategeeza aba official b'eggwanga erya America banamagye nti ayagala ekiroto ky'okulaba nga waliwo mu base eyo amagye agasukira ddala omutwalo gumu aga America gali positioned mu Al Udeid we twayingirira mu mwaka gwa 2017 mu mwezi gwa Kasambula base eyo yaliko amagye ga America omutwalo gumu mu 1000 nga kuliko n'abo abagamba nti bali mu Islamic State of Iraq in the Levant oba in Syria oba gye bayita Daesh kati nno ebifaananyi bya Iran bitulaze gali omutwalo gumu mu 13 n'ennyonyi 100 eziri operation eziri awo era nga tulaba oluvannyuma lwa operation Desert Storm mu 1991 kata ne United States batuula ne bakola endagaano y'ebyokwerinda Defense Cooperation Agreement ne bagamba katugaziye base eno mu 1996 kata netandika okuzimba base eyo bagiteekamu akawumbi kamu $1 $1 billion era United States base eyo nesooka egikozesa mu nkukutu mu September 2001 mujjukira September 11 nga America yekubidde ebizimbe byayo negamba Bin Laden yakubye World Trading Center. There was no such attack. Eyo bagita inside job ya America. September 11 911 code ya police ya America September gw'omwenda nga 11 September 11 base eyo bali already bateekako ennyonyi before kubanga World Trading Center bali bagikubako dda mu 96 nga bagezaako okwetegekera okulumba bwekuti era olunaku olwo baakola okwegezaamu okwo bajjawo official ab'amaanyi n'abo abakungu abali bagenda mu World Trading Center mwekulumba kwe kumwe era okwakolebwamu ne tulaba Oklahoma bombings kusomerera eryegezebwamu okuba abaana baba Bill Clinton ababa ofisa bonna ku olwo bo tebaasoma somero ne likubibwa kati nene entegeka nayo we yali kati mu bbiri gumu base already yali yategeka dda ebyetaaga okuba gavumenti ya Afghanistan kubanga eggwanga lya Afghanistan lye lisinga okulima enjaga ey'amasanda gye bayita opium
ate katonda w'abaana abasajja ab'entalo, it is gold, oil, drugs and diamond. Zaabu, mafuta, bitokoza bwongo n'amayinja aga diamonds. Kati enjaga eyo bagyetaaga okufandinga entalo zaabwe, to fund the wars. Opium ne bagitunda. Tuvolaba abataliban we baamanya nti America eri mu kujja by 2001 ne batandika okwokya amasamba ga opium, ekula njaga nereeta basalako busanda bwe bajjako babunywera ne mu mmindi mu pipe. We yatandika okwokya Bush n'agambirawo tulumbe nga tebanayonoona masamba. Era tulaba tanka ey'amafuta yasooka okuvaawo yatuuka mu Texas mu mafuta gye gaterekerwa gafamire y'aba Bush. Company gye bayita Chevron ekwatagana ne Caltex. Caltex kitegeeza California and Texas. Do you copy? So kati base eyo already yaliwo eri mu ntegeka, bagikozesa okutagetinga operations mu Afghanistan before World Trading Center. Era American ina amagye agawerera ddala emitwalo 4 mu Middle East, mistakenly gye bayita Middle East eyitibwa West Asia. Eno gye balina 50th fleet yaabwe, awo tuba twogera magye g'okunyanja gali mu Bahrain. Era nga balina amagye amalala emitwalo 28 mu Kuwait, mu Bahrain ne mu Qatar. Kati kingdoms nga Qatar ebitundu 6 ku 10 ku by'okusasula amagye ago gonna agaliyo, Qatar yesasulira defense za America ebateekamu obukadde 65 obwa dola. Bese oyo yali temanyikiddwa paka mu mwezi gw'okusatu mu 2022 eyali president, vice president wa America eyali amyuka omukulu George Bush. President oyo yayitibwanga Dick Cheney yagenda n'alandinga ku base eyo. Awo neryoka emanyikibwa, wabula ennyonyi zaabuukanga ne zigenda ne zikuba mu Afghanistan nga teryamanyi wa gye ziva. Base was there ng'eriyo secretively. Mu 2023 omwezi ogwakafuumulampa oba ogwokuna, oluvannyuma lwa America ng'etandise okuba mu Iraq, US Combat Air Operations Center eya Middle East bagireeta okuva mu base eyali mu Saudi Arabia gye bayita Prince Sultan Air Base, ne bagireeta ne bagiteeka ku base eya Al Udeida Air Base to confront okujja okuba Saddam Hussein. Era ebifaananyi byamaze dda okufulumizibwa. Iran yatumaze dda tulaga area view eya gye bayita Ops Town we bakolera operations zonna. Awo wali logistics ne command ne basing hub eza Central Command ya America kye bayita CENTCOM oversinga air operations zaabwe z'omu bwengula mu Iraq, Afghanistan ne Syria. Tufola abennyonyi yabwe yavaawo juzi bayita Wi-Fi in the sky. Abaana bagisuna ne bagikuba negwa mu bitundu bya Afghanistan ku nsalo ne Iran. Era Iran netwala flight box oba gye tuyita black box ne decode nga byonna ebyalimu. Kati obunkenke n'abasajja abo bukyagendera ddala mu maaso, era tujja kuba nga tubwetegereza. Awo wennyini we wali Combined Air and Space Operations Center bagiyite CAWOC gye bakwasaganya mu mawanga 17. Awo bonna missile strikes ze baadde nga bakozeseza B1B launcher, 34 B squadron, 20 F-22 Raptor zonna zibadde nga zirabibwa. Moondogs zonna zamaze dda okulabibwa. Those are called Marine Tactical Electronic Warfare 3 oba V Mark 3 Moondogs. Everything byamaze dda okuba nga birabibwa. Era kati now togenda bisanga walala wonna okujjako ku Clouds FM all around information ku 98.5. Tujja kufunanga n'obudde wano nkuyiseeko mu butabo obuwandiikiddwa ba ex-servicemen ab'amagye, owulire biki bye bakomentinga ku forces ez'amawanga ag'enjawulo, kikwongere okugula amaaso go n'okutegeerako ku nsonga ezimanyikiddwa nga eza defense. Grandabot yavuddeyo mu ggwanga lya Iran, ngenze mu ggwanga erya Turkey